atamanyi kubeera munkuka nga basamidde mubeena anaatera okujja inaabeera awo kekaseera kennyini bene wajjira kennyini bene wajjira noyasamirira bene wajja tugamba sawa mwendeeza ekiro wagguna yenzin allah ka fi thuluthi lakhir mukimu ekyo kyatu ekisembayo ekyekiro n'abuuza abaana adamu ti man yad'u ani asaba mwanukule ng'engeregeze ziyiika eno ku matu ziyiika ku matu nabeerawo bati mu bivvulu simanyi gwanga mujja kya kamiliyoni kamiliyoni ejja okitegeera kuba kuba luyimba valu siina balubalube ena balubalube nga siteegi egwa olimba balala bayimbira mbu simanyi sirirejula toirejula ng'okunama oba rejula naawe muleke kulimba baanaadamu tolirejula otya sanga omukazi nga naye yeyaga kyalirejula sirirejula otya tolirejula nga lwogenda mu nsonga amaduuka gonna gamanya gatunda paadi mbu tolirejula tugamba atalirejula yaluwa saa mwenda budde bwakiki allah akola ki akka oyo aba asadde layiri ddala tunasaba allah subhanahu wataala allah abuuza ani ayina ebbanja ndimusasulire man yastajiru nifajiru betunaga ani ayina omutawana ngu mumaliye nga gweotuka kuyonka bbere lya mukazi we mu budde obwo saawa mwenda imam kakye mbagambe nti ensobi mu nsobi ezikolebwa asadde saawa nnya aba asadde layiri mukaaga aba asadde layiri mwenda ku kkumi aba asadde layiri ddala abakabejja era tonyenye nywa buujiyo waali waaba nyuma ninasadde mwenda nga nange nasadde ku nnya oyowa okumwenda ababiri ala niwaba yasadde eraaka etya nga basadde eraaka emu ku lwokubanga fakad sadaf waktu fadira aba ayina obudde bwatuuseemu nga bwo bwankizo nnyo kambo ekyokulabirako omuntu asogera n'akola hijja wabula yenna agenze n'akola hijja n'atakola bibiri n'atasayirako sunna mu maqaamu ibrahimu tuvenna ekyokubiri n'atagendako ku nywanto kategerekeza alaba banyumya gwe tonyumya sirika buti mwenna mba mwakoze hijja naye ono yagenzeko mu maqaamu wada kadamaihi fi riqaab yayimiddeko mu maqaamu ibrahimu n'asayirako era akammeka ono yagenzeko ku nywanto naaba yakutteko bukwasi alala abanyumya gwe tokola kiki wakadhalik nagwe gutyo bwe guli nti omwana adamu azuukusa obudde obwekiro saawa mwenda amannya we gaawukanira ku kibaita tahajjud ne layiri tifenna ne witiri oli asadde era akanga za nsuusuuba gye bayita witiri yasadde ttaano yasadde ssatu musanvu tifenna kumi n'emu kazi bakadde baa naye omatta omulala nga yaaga nedda isha we yawedde naabadde kwadhikaalizangaawo paka ku ssaawa mwenda basawa baasigalanga batunula makhafatan an yaghlibahum nawm nga batyotyo bakola ki obatwala kati bo ne bakikubira awo adhikaali ne bazeerasa kurani kali wezi bwekikoona mwenda nga bagiyimirira balinda kaseera kali kitwale nti abaana adamu aboonoonefu bo bajja ku buudo okwo nga baseeze bamalaya saawa 8:09 omwattu ababeera mu nnyimba ezo nga bayita mu nsiisira z'abakyala bakolako emiki emikolo mulumbe bibeerayo katekatekati ba kati n'abaana ade abanoonya empera beerekereza ne bazukka obudde obwekiro kubanga kyemuba mumanya nti ejjana ya allah etambulira ku fomula emu yokka kwerekereza sigamba nti asiiba talina byakulya aba biina fomula eryemu yokka kola ki kwerekereza n'osaddaaka kwerekereza noyambala ekikaya kwerekereza tuyambadde nnikya esimanyi nena akawuzi akayita wakati mu kabina n'ogyerekereza kwerekereza tolidde mayirungi kwerekereza byonna allah kyagenda okugamba abaana adamu nti odkhulu ljanna muyingire ki ejjana allah agenda bagamba kulu washrabu hanian bima aslaftum kubanga mwerekereza puroguramu eryemu kwerekereza kulu washrabu hanian
بما أسلفتم في الأيام الخالية كبام يريد كرزامون نكوتي الله بغيدو قام سلام عليكم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار فنعم عقب الدار سلام عليكم بما صبرتم كبام ماتم يريد كرزا قوتير كرزا mumwago n'ogukuuma n'otyaga bitategeerekeka onoosiiba bw'oterekereza eggeya onoosiiba bw'oterekereze waba oli agamba mukazi woyo omusajja nga mumpi nnyo teyo omusajja muwanvu bawangaala batya gwe kaleka ekikuluma kyekyo tubemesejjanabingi oli yakumanya begatta batya omumpi n'omuwanvu bakuyita jjoba yambeko nebikulemesa awali bateleka waagi kali kira awulawulakuwata wabuloga tanga omusajja munene nakazi akakazi katono olowooza ensonga zaabo ziba zitya kayino obuuza munno naye ayina omuo ogutayita ku mubu nga tegwesokodde ogambye oki aba abajja totunulayo abajja abo tunayo lumu lokka esigaa tulongera kugamba naye nze nabalabye edda aba abajja abo kaawo omukisajja munene nnyo omukakazi katono omukazi ono omusajja ono tebakakono n'aziyira katibikwatirakowo abamavaniyo jitta kazi kampi nnyo omusajja muwanvu oba kiba kitya ekyo konaye nadda mukwano nange byansobera dda abeesiima batya tebikwatako yogerawo dhiki la hawula wala quwata bika tulemesa okuyingira jjala mugamba bingi ekyo kyokka ono mumpi ono munene gwe yakwebuuza ensonga zaabwe ez'omukwano ziba zitya bakuyita tiwololoolo ono nga zitowanyo jange otuyambeko kati beyira tawaanya allah kyaga mu qur'aani lkarim tizuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanin walqanaqiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayri almusawama walan'am walharth dhalika mataau lhayaati dduniya ebyo bigenda kitono abakyala sente toggwamu nnyo sanyo naina faamu yambizi ono yankoko ono ate alina mayirungi ate ono bamugambye obugubi tebenkani allah kyakoze eki kyakuwadde ekyala ensobi eri mu kusaba kwe kuba nti gwoyina enniya ey'okuba nti okola ekikolobero oba okola ezambi ku allah wanaaba ayina kyakuwadde amani kyebatuuma suu dhanni endowooza enkyamu fi ddaawa mukola ki mukusaba oba mukukowoola allah salaamu aleikum kyekitya waliwo agamba nti ndi mwavu era ngaoli mwavu mulungi ogamba allah nansaasya diiru yange neyitamu nenfunako mukadde nga ataano awo munda mumutima gwo funa mukadde nga ataano awo njagala nkoleko essabo nga lyakalina kiri munda mumuki munda muki ndyakiwininwagi ekyo nkiwa amavivi kimpulire mpira gujja kugwera dubaayi eyo kiri munda muki wawe mukusaba tokikola kiki kyoyita suu bon am allah tabawa olwo endowooza enkyafu gye munyina singa allah naaba akuwadde ogenda kwekolako otya emikwamo ti spoil myself ngenda kweyonoona mwana gwe inda diiru ekutuke obanaawe oyagala nja kukunoona mwana gwe I'm going to spoil you I'm going to show you money power ngenda kweyonoona babuuza abakya babikola era nga wallahi ddala I'm going to spoil myself okitegera haji yangambye aga kuntwala e dubaayi tugenda kweyonoona ffe ebyannika bya luvannyuma era wallahi mweyonoone allah subhanahu wataala n'asooka akunyiga oluvannyuma olwo n'akunyiga obucungwa okuddamu okulaba ku ssente ayayaya 2022 ne ziyitaawo 23 iwange kisente zawulirawo 2024 ati weyakuwa ogwasooka wagamba ogenda kukola ki ogenda kweyonoona ogenda kunyiiza allah subhanahu wataala kubanga wala tahsabanna allaha ghafilan amma yamal aldhalimun tulaki allah mwatu mugayaavu abimani ogenda zimbako essabo oyaga kwenda ku shiba oba nenwagi allah nakumma
ekyokusatu mu byonoona edduwa zaffe mwe muli okuba nti abaana adamu bageraageranya Allah subhanahu wataala na biki byebamukola kiki byebamusaba Allah musabe mmotoka anagifa nga te nenyumba sigiina tebikwatako tebikolaki tebikwatako Allah gwensaba mugagga gwensaba muki enniya ekoleki enniya ejjule ogambe Allah subhanahu wataala nsaba kino kati munaku zino ez'okusaba n'ez'okuyimirira obudde obwekiro mwemuli okuba nti baganda baffe ne bannyinaffe gwogerageranya nti Allah subhanahu wataala ngena mumusaba ki odiu rabbakum wantum muqinuuna bilijaba musabe Allah nga mukasa nti Allah agenda bbanukula nga mukikakasa faina llaha la yaqbal dawu duai atakiza dduwa ya mwana damu gyasabye min qalbin ghafilin laali eva mumutima mugayaavu gutyo gutyo otwakasa nti Allah agenda kuwa tomusaba tomukola ki tomusaba bireke kasa nti Allah subhanahu wataala agenda kuwanuka tomusaba zimu ku nsobi zetukola fe abasaba edduwa wesiba ku luwarabu lwotamanyi luleke tefenna ekirala olina endowooza enfu ku Allah kyagenda okukola ki kyagenda okukuwa ekirala kwekuba nti omwana adamu ageraageranya obusobozi bwa Allah naki kyamukola ki naki kyamukola ki kyamusaba kino Allah nakimpa akisembayo ali Allah mupeeke mumukole ki mupeeke fainahu yuhibu lmulihin ayagala abamupeeka nomusaba leero emmotoka nekyemmotoka leero yemmotoka tekinaamu bwa haramu Allah mupeeke fainahu yuhibu lmulihin ayagala abamupeeka baganda bange ab'ebitiibwa saba Allah subhanahu wataala akkirize obudde bwe muwaddeyo okujja wano nga musoma